ekibiina kino gattawamu Jimmy ne Pamela mu ffulugano ttukuvu kikigambo kyekitwa kuba kiragira abantu bati bannabakoonoona entwakukatwaka kusonekalisa okw'omwoyo ekigambo kyekitukuvu Kristo kisimira kisamu kitobera yekkaanya ekigayiraaya yasooka okukola ekyamagalo ekigambo kino Pawulo tuva ekisiima nga tekitumirya abantu bonna kyekiva kigwana omuntu otakikwata nga tamaze kulowooza ng'akyangiriza olukugo mubugobe okw'omubiri naye akikwate ng'atya ng'alowooza ng'ateseza bulungi ng'ayegendereza ng'atya Katonda bw'ategere okufubigano kyekwaba kulagirwa eky'olubereberye kwalagirwa bombi babiri wamu basanyusaganenga babeeraganenga bakibagwanira bombi mu bulungi ne mu bubi ekyokubiri kwalagirwa abaana bazalibwenga bagunjulibwa bakutya Katonda erinnya entukuvu etenderezebwe ekyokusatu kwalagirwa okuwonya obwenzi abantu abatayinza kubeera bawasenga bafumbirwenga beegendereze n'ebyo ebirongoofu eby'omubiri gwa Kristo kale kubanga waliwo omuntu yenna mumwalina ensonga ey'amazima nga ntuufu ng'erebera jjo erekkame lugatte wamu mu mufumo otukuvu ensonga eyo gyatule kaakala oba olulala kiika busiisi ennaku zonna kaakano mbagamba era mbalagira mu mwemi muliddamu olunaku olw'ekisero omusanvu ebigambo ebyama by'omutima byonna birabika omu ku mmwe obanga amanyi ensonga yonna ebalobera okugattibwa obulungi fumbiriganwa ajja atulee kaakano bambeera olina ambakuleomumbawo kubanga bambikizikyenda tebalina kubanga bamutegeeza nti abantu badagattibwa ng'ekigambo kya Katonda bwekitagira tebagattibwa Katonda n'okufumbirigana kwabwe kuba kwansomera Jimmy ono wasa omukazi ono Pamela okuba mukazi wo okubeera naye nga Katonda yalagira omufumbirigana okutukuvu onoomwagalanga onoomusanyusanga onoomusangamu ekitiibwa onoomukumanga mulwadde era nga mulamu era onolekanga abakazi abalala bonna ng'obeera ne Pamela yekka ennaku zonna zemulimala muli balamu mwembi onoofumbira omusajja omulimu okuba musajja we okuba naye nga Katonda yalagira omufumbira n'okutuufu onoomwagalanga onoomusanyusanga onoomusangamu ekitiibwa onoomukumanga mulwadde era nga mulamu onoolekanga basajja balala bonna n'obeera ne Jimmy yekka ennaku zonna mulimala amuli balamu mwembi okubeera abazze wange bwefumbirwa okubeera naawe okusooka leero mubire bulungi mugagana mubwavu mu bulwadde n'omulamu ekino nja kukwagala nja kukuumanga nja kukuwuliranga okutuusa okufa okututwakulembe kale kasabire empeta zino owo
ab'omukisa empite naye Mukama oyisa era abaweereza bano Jime ne Pamela be bali akuboneddewo era omujjuwa n'omusinga okwagana kwabwe okutukuvu okutaggwaawo mu Yesu Kristo Mukama waffe. Pamela buat yang ini bersama dengan bayi yang ini Jime, nkufungula n'empetero, nkusaba ekitiibwa n'omubiri gwange, nkuwa ebintu byange byonna eby'omunsi n'okwagala kwange kwonna mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. Katusabe. Ayi Katonda w'emirembe gitaka okutoozera omubiri w'abantu bonna agaba ekisa kyonna eky'omwoyo olukola olw'obulamu obutaggwaawo abawa omukisa gwo abadde bano Jime ne Pamela betuwa omukisa mu linnya lyo nga Isaaka ne Rebeka bw'abeera wamu nga beesuka bwe batyo ne bantu batuukirize era bakwate eddandagala gye balagaanye ibalayidira empeta ebulirirwa n'ekkirizibwa yemujulirwa era ke kabonero kaayo babeere ennaku zonna mubagana okutukuvu n'emirembe bakwate empisa ze walagira ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Katonda byagatta wamu muti yenna tabawukanyanga. Katonda byagatta wamu omuntu yenna oba ebintu byonna tebawukanyanga. Katonda byagatta wamu omuntu yenna oba ebintu byonna ebibawukanyanga. Kubanga Jime ne Pamela bakkiriza okufumbirigana obufumu obutukuvu era bategeeza batyo amaaso ga Katonda n'ekibiina kino era banaayiganye bwe batera balaze bwe batyo n'okwana okutoola empeta n'okukwatagana mu mikono boogerako nti musajja n'omukazi abafumbiriganye mu linnya lya Kitaffe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Omutukuvu. Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, Katonda Omwoyo Omutukuvu ab'omukisa era abawonye abakume Mukama basaasa batunda ekisa kye abajjuze kwatyo n'omukisa gwonna ogw'omwoyo n'ekisa bubeerenga bw'omutyo mu bulamu bwa kaakano ne mu biro ebigenda okujja mbeere n'obulamu obutaggwaawo mu Yesu Kristo Mukama waffe. Kaakano bamaze okufumbiriganwa ab'ennugu biwedde. Lwange n'akasinziro nyanivuze kapo ekyali empya ebalikali bala lyasabudde mu Uganda ey'omwana w'omukyala Mabirizi kubalizeeko baana Mabirizi ekiyinza enyanize bazadde ba Pamela mwe bali kumunywesa kuta mwenyirire bannaabwe munyirire ekakise beebaze mbakubireko mu ngalo ennyo oguleka kugayugala bazadde ba Pamela ekyalukize webalizadda n'agenyereka n'agendaananya ekikye n'agenda n'olwowe amusanja obwogere engalo omwogere engalo kamapeeki yeebazise.
olwokubanga ategese bulungi olwa Jimmy ne Pamela kubanga nwalinga ekiryoto nzibira Jimmy badyeeka atugenda twagala genda kugatibwa naye ngenza okulaba nga Katonda akikoze era akituukiriza kale tugire Katonda mu ngalo nolwekyo abazadde baffe abalungi aba Jimmy era wamu ne Pamela Katonda yeebazibwe kubanga buli muntu agudde ewala newala abewala newala ne basisinkana Katonda kaakana bagassa awamu bafuushe omuntu omu nekyo Katonda abayise Jimmy era abakulembedde mu lugendo lwammwe okuva emabega n'okutuusa kaakano omuzze maaso ga Katonda nemweyanjula era Katonda nakkiriza n'abagatta awamu kale balasinze bagasa naye Katonda abagasa oyo Katonda abaaniriza n'abagatta awamu gumba mwesiga oyo abayise mu buweereza buno obw'obufumbo oyo gumba mwesiga oyo gumba mukwata era bwe mwekwatako ayingire mu bulamu bwammwe ayingire mu maka gammwe mulyoke mutambule ng'abafumbo abali ne Mukama waffe olugendo lw'obufumbo lulimu okusomoozebwa kuki kungi ate ebigambo ebirungi biki bingi naye Yesu bw'abeera ku lugendo lwammwe Jimmy ne Pamela temugenda kulema abalala batambula omwezi gumu emyezi 5 omwaka gumu ekintu ne bakivamu si bye nalowooza si bye namanya ebyo bibyo nze nkoze eki ngenze walikulaladdanabaawulire watugata n'omusajja ono n'empeta yeriwa yiyo si yange babanga munyeza temunyezanga wamawule munyezanga wa Katonda kubanga yalabasa nekyo Pamela ne Jimmy mu lugendo lutandisa olwaliro lw'obufumbo musabe Yesu muleme okulemwa Jimmy gumiikiriza Pamela gumiikiriza Jimmy kubanga okwagala kukola ki kugumiikiriza omuntu ayagala munnamu kugumiikiriza kubanga amaze okulayira mu bubi nemubuki mu bugagga nemubuki ebyo nga bizze Pamela gumiikiriza obwavu bwe bunajja Pamela gumiikiriza obugagga bwe bunajja Pamela gumiikiriza obulwadde bwe bunajja Jimmy gumiikiriza Pamela kubanga omaze okubirayira ebyammwe byonna ebyobugagga byammwe mulina emmotoka Jimmy tokyefuga mmotoka eri emmotoka yammwe bameka Pamela bagamba kize givuga kkiriza givuge Pamela kkiriza Jimmy okwagala kusuubira byonna ndezi omuntu ayinaho agenda mu maaso naye omuntu akyata ayinaho ngambira akoleera nesiri mu bufumbo bwo kubanga okwagala kusuubira okwagala kusuubira ekisembayo okwagala kusiriikiriza byonna bannange omusajja tasiriikiriza mukyala we atama n'omukyala asiriikiriza mwami we akolaki atama nogaye maama nafumbirwaki wana wasaaki nnyo okwagala kukolaki abooluganda baagala muzirikiriza abakyala bammwe abooluganda baagala muzirikiriza abaami bammwe kubanga okwagala kuzirikiriza mbagaliza obufumbo obulungi Pamela wamu ne Jimmy mbagaliza ebirungi obufumbo bwammwe mbagaliza n'okusaba Katonda obufumbo bwammwe naye mutegeere enkolagana yammwe ne Yesu egiija eddamu obufumbo bwammwe Mukama abere nammwe.
kitaffe ali mu ggulu enyatukuzibwe wakabuuti byagalibwa mu nsi galibwa mu ggulu tuseme yaffe yaleero tusonyiwa obwona bwaffe n'obusonyiwa abatondoona otwala mukemebwa niyo tokole buli amina ayi mukama okula omukolo omuzaana wo bano ayi mukama weereza okubeera okuva mu kifo kye kitukuvu beera ekiro kyabwe kinywevu ayi mukama awe okisaba kwaffe ayi katonda kitafuba omuggulu w'omukisa abaana bo bano sigesigeolawo obutagwa mu mitima gyabwe bina banayiga mu bulungi mu kigambo kitubasabira bituukiriza mbikola byabwe ayi mukama w'omukisa era nga baba omukisa yimuna eminisita n'obasanyusa ennyo kiriza okubabuutira abaana bo bano bamabirizi omukisa tukwegayire katonda affe omulungi bawere byolagira batule emirembe mu mukono gwo babeere mu kwagala okwennaku sinna wa Yesu Kristo mukama ayi mukama ekisa kitaffe omukulu katonda yaza abantu n'omukisa gw'okwegayirira kubeera omukisa n'abantu bano bamabirizi kaakano tubasabidde bazaale abaana tubasabidde bawangayire omukwagala okuva erigulu mukwegendeza bwe bati tusaba mundu abaana mukusaza ezikuta ennungi erinnya ligulumizi beera litegeezebwe mu ggwe Yesu Kristo mukama waffe ayi katonda ayinza byonna walubire be yatonda bajjajjaffe Adamu era ne Kawa eri yatukuza n'ogatta wamu omukomeriganwa afukeko obugagga olw'essaakye abatukuza abeera bawa omukisa tuleke musanyusemu n'omubiri n'omwoyo tubere wamu okwagala n'okutuula ennaku zonna kubwa Yesu Kristo era n'emirembe gya Katonda esinga okutegeera kwonna bikumenga emitima gyammwe era n'amagezi gammwe muleme okuba mu kumanya Katonda era n'omwana w'omweka Yesu Kristo mukama waffe n'omukisa gwa Katonda ayinza byonna kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu gubeere ku Jimmy wamu ne Pamela Katonda bogassa wamu obasanyuse mu bufumu bwabwe olyoke omukisa guno oguwa byonna bye baagala mu bufumu bwabwe gubeere ku bakadde baffe bonna ab'enjoyi zombi gubeere ku mikwano gyabwe bonna omukisa guno ogubakuume gubalabire limenga okubavaako kaakano n'emirembe ekitaggwaawo Oh
kamera birungi kakano ndio kubogerako jibe tabula bamaze gatima obulungi mu kanisa ya Uganda era bakosa certificate ekakase bigambo ebinga bya kitabu n'obwana crazy it could be. Baby, stop. Take it easy. When you leave, I swear I can't breathe. Do you really care, baby? Even wonder your promise. You are my fantasy, my only desire.
Kutekereza nijoro bituma nasinzira, 'cause you make me fall in love. Darling, darling, if you touch me one more time, I might lose my mind. Baby, it's too much here. Can we go slowly? 'Cause I can't take it. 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 Give me your attention, 'cause you got my affection. Baby, baby, and so good to taste. Taking us step by step on the beat. Put your hand in hand in the street. Sing it. You are my fantasy, my only desire. Kutekereza nijoro bituma nasinzira, 'cause you make me fall in love. Darling, darling, if you touch me one more time, I might lose my mind. Baby, it's too much here. Can we go slowly? 'Cause I can't take it. 'Cause I can't take it. 'Cause I can't take it. By my way, yo, yeah. Easy way, yo. Na, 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 na. 'Cause I can't take it. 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 Oh, slowly. Ooh, yeah. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white.
daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go, and I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful. Sound cover beats. Kuona vuna tosimula, baby tosimula. Kankuena vuna tojajamia, kuma tojajamia. Kuona vuna tosimula nga, baby tosimula. Kankuena vuna tojajamia, kuma tojajamia. Omutima gilasi kwa tampola, guizo kumenyeka nga tolaba. Gukume kuba tekulibala, togukuba neguje nkovu. Ebyange manya nasiringa, ebikondo nalokinga. Teli aiza kunefunza, kabenga linazi paundi. Bambi tukole sobi, zebo ntobo nsude kabi. Ndikola ntanga zebo manyi, omutima munafu gwenina. Kuona vuna tosimula, baby tosimula. Kankuena vuna tojajamia, kuma tojajamia. Kuona vuna tosimula nga, baby tosimula. Kankuena vuna tojajamia, kuma tojajamia. Jagala kulaga byonna byenakwekabo, mumutima byenakwekeyo. Tompita kisembo kinkomye nno, wabula nsazeewo leero. Teri n'omugwenina tyankase, it's my own decision. No matter what they say, forever you'll be my baby. Wekuba kusomoka mu lyato, saba mukwano tusomoke fembi. You just know it's true love, mukwano and true love. Kuona vuna tosimula, baby tosimula. Kankuena vuna tojajamia, kuma tojajamia. Kuona vuna tosimula nga, baby tosimula. Kankuena vuna tojajamia, kuma tojajamia. Manya byenkwagala tebikulika, nibo bisonda tebibalika. Simanyi na bwenyiza kiyingiza mu memeyo, naye kasito kimanyi nkwagala, natamanya kimanyi nkwagala. Siri budde kino ndikyuka, my baby. Omutima gilasi kwa tampola, guyinza okumenyeka nga tolaba. Gukume kuba tekulibala, togukuba neguje nkovu. Kuona vuna tosimula, baby tosimula. Kankuena vuna tojajamia, kuma tojajamia. Kuona vuna tosimula nga, baby tosimula. Kankuena vuna tojajamia, kuma tojajamia. Kuona vuna tosimula, baby tosimula. Kankuena vuna tojajamia, kuma tojajamia. Oh oh oh, Viola. Oh oh oh, oh. Sound cover beats. Shalina Nina, let's sing. Yeah. Ndagukunda sugukabya, mukunzi uri igitangaza. Nukuri numva uzasaza, nkora nsesura umeza. Be my guy, undi muri munda. I want you by my side, kankutware mwatweka leka. Face to face, back to back, danse avec moi. Face to face, back to back, juste toi et moi. Face to face, back to back, touche-moi, face to face, back to back, et puis
munda. I want you by my side. Nankutwale mwateka, eka, eh. Face to face, back to back. Danse avec moi. Face to face, back to back. Juste toi et moi. Face to face, back to back. Touche-moi, face to face, back to back. Et puis caresse-moi. Eri wala simile, mojo simile. Eri gambo binaiwe, simile. Mojo simile. Eri gambo binaiwe, simile. Mojo simile. Eri gambo binaiwe, simile. Mojo simile. Eri gambo binaiwe, mojo simile. Eri gambo binaiwe.
Olw'okubanti olunaku lwabwe kambasabe ezaamu olukula muziveemu tudde waggulu tubaanirize lunaku lwabwe ezaamu kula muziveemu. May I request everybody to stand up. Okay, tola yabasembeza selekita akayimbo kateeka kumpi oluvannyuma lw'okugulawo wankaki obugalo nga sibuulira ab'ekkobe mwaze ab'ekkobe bwe muli ab'ekkobe mwaze sibawulira eno essaawa yammwe ab'ekkobe omwana mulenzi aleese omukyala sibawulira ab'ekkobe sibawulira webale. Okay, simba wakati awo simba wakati tola basebo ne banyabo kakano kyetulabako oyo omwami n'omukyala bamabirizi Pamela ejjebe ku lunaku lwabwe luno olw'ekitiibwa eri obulamu bwabwe kakano bagenda kukwata Kigula Lugi tujja kukozesa ebigambo bino kubanga bye bibatembeesa okubatuusa wano ti mu linnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu tukopa Jimmy olambala nakululwo baliba n'abantu bali bano ku lulwo sebo Jimmy tewali genda mpolampola kati tutegewa tugenda kussa mpolampola mu linnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu amina. tugenda kusooka tuyingiza emperekeze oluvanyuma tunaleeta Festival ne Metroni. She said, I like the way you look at me, I'm screaming. I love the way you hold my hands, I'm tripping. Emperekeze tuzuwe engalo nga tuzaaniriza emperekeze tuzuwe engalo nga tubaaniriza abo baagala nnyo engalo zaffe baagala nnyo bakubirako mu ngalo baagala nnyo bakubirako mu ngalo shakaliri engalo zaabwe ziruwa nimefunga kuingiza kakanaba masanja yote usiwe mbali nami maitalia ni junabo uwe nami nobody can show you love usiwe bano bateketeke bulungi tuleete next man ne Metroni kakati bebaseeya engalo zaabwe engalo za Metroni mubaseeya Yeah.
Wabile ngalo kajibe sijibulira. Wabaliaza amanya. Simba wakati selector. Selector Sera. Hola. Eso. Eso mwana moreni jibe. Eso. Eso amelengalo. Ole mojawa. Nawe nyenya kwa karibu ndio chini kwa kitani.
Pamela. Eso es una culpable. Motequese Pamela, mugambe chime. Y no se anda yo con nada que suene. A ver, come. Basebone banya bingalo za mabirisi zirwa ne Pamela. Amori muchabula munyo. Senge badde yiyo. Wandikoze otya. Kale katubanize ningali zamanyi nnyo. Mwami mukyala bamabirizi sasa okubalaba. Yes, Jime. Mu byafaayo kiwedde. Ate teri lunaku lulala. Pamela. Era munange oli mutuufu amaaso galina kubeera ku mwami wonze endirisaati. Olunaku lulwo teri lunaku lulala. Ezamugula mugiramu mwe muziwa omulimu. Pamela. Sewo selekita. Nkakasa bulungi Pamela tewabadde ddogo. Wabadde webeera eriyo. Katuwa mukegeeze ziribadde ddogo. Tulwawo nnyo. Pamela.
Mugambe mwana mulenzi oyo. Wulira message eyo nyine. Wulira nyine. Nakula ne Pamela. Sibe bagikoze embaka. Serekita njagala Kimona agambe Pamela atidde mikati. Sibe ziri kabampeere nako ekiba kibe. Gwobanga tukisanyukidde lunaku lwabe basone banyabo. Kibe gogamba Bebale Pamela, that's the baby boy. Bebale Jibe. Bebale Kamuruna Jibe. Bebale Kamuruna. This is the day. Thank you so much. Pamela baby girl. Selecta Jibala umazi. Jibe wategede okukaka namba. Wategede. Selecta tolwa onyo. Wawegalo. Jibe okukaka namba. Kasifuka kanamba. Ale kavuka tunawe jibe. Pamela, it's your name. God has made it for you. Pamela nechibe basone banyabona kuwawe. Wali nensobi yakuje bakote. Kiba netendo kya mukama. Pamela. Kali kamba sabeza muzigula tuzivemu twebaze Katonda kubanga tukoze bulungi. Ngenda kusaba Reverend Kapera Wycliffe, Reverend Kaila Reverend give us the opening prayer. Thank you so much.
Reverend mukubireko mu ngalo ajja okutuweesa obugalo mubukubiranga sseetongo eza Reverend ziba za njawulo. Tunayimirira ffe. Now shall all stand up for the opening prayer. Of ourselves, pray. Our loving and precious Father, we want to praise you for this day, for the life, especially Pamela and Jimmy, keeping them together until when they have committed themselves to you and to themselves. We thank you for the journey masses, the people who have attended, and for the preparation of this occasion. We ask you, Lord, today that you bless our guests, Jimmy and Pamela. Bless them with children. Bless them with their life. Bless them with all that you have prepared for them throughout their life. We ask you, Lord, to bless all that is prepared this occasion, so that you can be praised and known as God, the Creator. And be with us as we partake everything that is here. And get the blessing, and the blessing of God the Father, the Son, and the Holy Spirit be with us and remain with us and with our God from now and evermore. Thank you so much, Reverend Wycliffe, for that wonderful opening prayer. Basabeza mugulamuzi w'omwoyo, basebo basabeza mugulamuzi w'omwoyo, basebo ne banyabo yakubasaba mukubireko nnyo mu ngalo. Emperekeze zaffe zikoze omulimu omulungi, emperekeze omulimu mulungi nnyo, kambasabe tubakubireko mu ngalo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala nammwe ezamugulamuzi w'omulimu. Abasigadde waggulu y'omwami n'omukyala Mabirizi. Abooluganda waliwo ennugu yonna, waliwo kiki kambaddire muntu waabasigadde waggulu y'omwami n'omukyala Mabirizi kaakano abafuuse omuntu omu. Oh yes, ab'ebuuyi eno tebannabeera mu kalaasi kambaddiremu basibule bannyabo. Abasigadde waggulu ye Pamela ne Jimmy. Katubongere engalo ezibaaniriza. Oh yes, Jimmy Sebo Mukama akwagala nnyo, akukoledde ebirungi era akuwadde omwana muwala oyo. Kankusabe omutunuulireko omulabe, omulabye yakyamawa emmunye ogiraba ate nkubuulira kinze namukulondera. Kkiriza Sebo mwami Mabirizi kutegeeza ete oyo omukyala Katonda gwakuwadde okuva entungamu eri ewaffe Mbarara. Oyo mugwe tudda wano ku ttaka lya Ssaabasajja Kabaka tugamba nti omukyala empangati, mukyala w'amaanyi, mukyala wa buvunaanyizibwa, mukyala wa muwendo. Tukubireko mu ngalo. Pamela azikiriza kutegeeza eti omwana mulenzi oyo omulaba amukubye 40 obadde kimbe tuli muveeko. Tunuulira mwana mulenzi oyo Mukama gwakuwadde yakyamawa yo kayiti ogiraba Katonda yakikola nga kikikyo. Kale mwanirize ng'ensi yonna eraba, mwanirize mu ngeri yonna gy'oyagala ng'ensi yonna eraba akakisa kakuwadde. Awo waliwo engalo ez'amaanyi nnyo ezebaza. Oh yes, oliko mwane bosera, oliko mwane bosera ngawayibuyembe nandikuyise mosera. Ebale selekta, ebale nnyo selekta, okoze bulungi nnyo era obubonero obukuwadde. Sebo Jimmy
omwami n'omukyala babirizi abagenyi bonna bano baliwo olunaku lwammwe njagala kubategeeza nti abekkobe baweddeyo abekkobe mwe muli bakulembeddwa mukadde waffe mwami male ne maama abekkobe tusalise nnyo okubalaba Patrick ne Reverend mumulabye they are all here all people from Mbarara Tonamo you are most welcome thank you for coming it's a wonderful day for Pamela and Jimmy despite the fact that you have failed to give them a standard club may God bless you kama salese wo Jimmy esera kitutenga kibawa kubanga olunaku lwammwe sijja kuduubira sijja kulagira gusala amagezi okutuuza mukyalawo webale Jimmy kaka ndako webale nnyo webale ddala Jimmy Jimmy afaayo atekenkanya okutuuza Pamela oye okay Jimmy abasajja ffe bwetutyo alikuwa olina okwenetenganya naawe ezamukulozi w'omulimu oye basebo ne banyabo gasebo ne banyabo mu linnya ly'abakadde baffe abatuzaalira Jimmy nga bakulembeddwa mwami male n'omukyala ate ne bakadde baffe abatuzaalira Pamela Mabirizi kaakano nga bakulembeddwa Professor Patrick ate ne mu linnya ly'omwami n'omukyala Mabirizi tusalise nnyo okubalaba nnyo mwebalire ddala okujja olunaku lwa byafaayo eri Jimmy ne Pamela kyemuvuteekwa nga kiteeka olwa Pamela ne Jimmy kubanga olunaku lwawe twogera okuteeka mu mbeera emukolo guno kasabe bannange batola ensembles mu bumwanirize abagole tola ensembles mwanirize abagole muyite mu bwangu musabesabye kulisense nnyo okubalaba yanyiriza kwakulinaanye omwanirize ku mukolo guno
ababadde batola ensembles katubakubiriko mu ngalo webale nnyo webale ddala kukusanyusa sebo omwami n'omukyala bababirizi nsaba okubategeeza nti Jimmy, this is your day. Pamela, this is your day. Professor is here. Daddy is here. Professor is there, busy. Nali kulunakulu kaganti mwala wange webale nnyo. All the people from Ntunga, you are most welcome. Tubakubireko mu ngalawo tubanirize all the way from Ntunga, all the way from Mbarara. Engalo zaabwe ziruwa. Yes. Tusense nnyo okubalaba. Ne Reverend mwamulabye. Kiriza sebo Jimmy. Ne Pamela. Mu ngeri enjawulo twakirize Honorable Sibalunde Nalongo. Honorable. Tusense nnyo. Ezo n'engalo nabagamba za Ssentongo akyaliko mulima naye ono Honorable Nalongo mwebale nnyo mutuweseze ekitiibwa mutukoze bulungi Mukama abatuweera omukisa ali agati kambayirizi flowers you deserve it kale teyanzeege basebo ne banyabo enteekateeka yaffe ey'omwami n'omukyala bamabirizi tebaagala kulumya abantu njala ekiseera kyatambudde era nsigazzayo obutikitiki butono nnyo Mukama wange bw'anaŋŋamba nti kiwedde ng'ate tusomolola embeera eyo tulinnya akasozi Naalya omukolo gutunyumire ebinaayogerwa byonna nga buli omu amaze okuba ng'alinnya akasozi Naalya kale selector genda mu maaso n'abayimbi bange nga nabwegi etuuka era mwetereze yagala kubayita mu ddiro kisasa okubalaba Mission Choir okuva ekiwonya Church of Uganda nga bakulembeddwa mukadde waffe omubuulizi Papula Lubega. Kiwonya Church of Uganda Mission Choir ekulembeddwa mukadde waffe omubuulizi Papula Lubega. Mukama yeebazibwe nnyo. Embaga gye muliko ya mwami n'omukyala bamabirizi Mukama
Mujja kukkiriza embeera mugiraba egenda ekyuka ate nze njagala nnyo dynamism kati emmere twagitaddewo dda